the name? Rihanna. Where's your car? This one. Can you drive it? Yeah, I can drive a car. You can drive it? Where are the car keys? Where are the car keys? Where are the car keys? Mommy has them. So take a picture with your car. Come here, take a picture with you. That's your car. Who has bought it for you? Mommy. Mommy and daddy. Happy birthday. Ajati Namyalo yagala tuleeta ntondo. Ajati Namyalo awadde mutabani wo w'emyaka 5 ku birthday emmotoka gyetuwa. Emmotoka bannange ezo si ntondo bantu okugira tandika kukolima kala Ajati Namyalo munange mbadde sikulinaako buzibu nno wadde naye munnange ebikolwa byoli mu kubeera ng'okola mwana wa Tumpuli yange omumiro gukala myaka 5 omwana omuwadde emmotoka yesu omugambo gutokomose emmotoka anera yegyegulidde emmotoka oba yagyegulidde oba agigulidde mwana tasobola kuvuga mmotoka omwana kyonna kyekiri emmotoka agimugulidde oba mama yagenda beera nga agivuga oba tata yagenda beera nga agivuga esigala emmotoka ya mwana kale naawe gulira owuwo emmotoka ng'ogivuge kubanga naawe tolina mmotoka kati kale tugambe mbu agyegulidde naye n'agamba mbu agiwadde mwana kati naawe gulira owuwo naye gwe aba agivuga. Simple logic. Gwobeera olowooza atulimbye nti emmotoka atagigulidde mwana era yagyegulidde era yagenda obeera nga agyevugira neera omwana tasobola kuvuga mmotoka. Simple. Nawe gulayo emmotoka ng'eri mu mannya ga mwana wo naye gw'ogyeguli ogisigale ng'ogyevugira neera kiba kiyamba mmwe nga family. Gw'ovuga emmotoka y'omwana wo kibi omwana we awavuga emmotoka ye kibi kati ngeri kitali kibi nti nira gwe ovuga emmotoka y'omwana wo n'ogiberamu awo nga gwamuvuga amutwala ku ssomero naye ng'emmotoka ye kibi awabi kati nawe genda mu bondi okagule oba okayise ka soda nti omwana akabidde soda baneiba alabye banywa soda wama kwata 10 naawe ogende ogule soda si we biri ebyo si we biri tisi kutuleeta ntondo Ajati Namyalo ogenda tuleeta entondo tukoze tutya myaka 5 alina emmotoka si kika kya Toyota si kika bannange wano ku SMX Media ngasigala nkuweereza nkuleeta updates ekyoba okola subscribinga on notification bell eyo Katonda naffe ajja tujjukira.